Yes, man. Twabadde tuli awo. No releasing oluyimba olufunyemu obuzibu bwonna. Era ngambye kankonoonye onyonyola abantu bya Museveni kati kiki tuli kuki so kulambulula ensonga zino bafana wavudde kuki okureleasing oluyimba abatula bamwe bali kubeerayo amanya ne Dobozi Kasendo Richard aka Bafana. Yes, bondaba nga ntaddeko enenkofiira ne botaleeta mmere tugezaako okukola omulimu gwaffe nga bannayuganda okujjukiza abakulu abatudde mu ntebe oba abantu bekikwatako nti tulina ebitatambula bulungi ng'ate weekanga bayinza otuwulira ne batubuuza birina kubeera bitya oba mmwe mulowooza ki ekiyinza okukolebwa kati naddala ng'ebyaffe by'okuyimba bino bye tuyinamu experience eby'endongo nti endongo yaffe bw'ogiwulira nga erimu ebyo ebintu by'owulira nti ate nze nsobola okulwanisa endongo ate simanya gundi endongo yaffe ng'ekyalimu ebyo ebintu ebifaanana bwe bityo n'ovaayo n'obuuza banno naye tuli kuki okitegeera lwaki tetukwatagana okulaba nga tukyusa industry yaffe bwe kiba kitwetaaga kukuŋŋaanira wamu tufune eddoboozi limu naye ne bwe tukuŋŋaana ng'abasajja batwawula ng'abasajja babiteekamu obumotoka ng'abasajja bakukwasa ekisumuluzo ng'omusajja bamukwasa ekisumuluzo naddala abo abanoonya ebyenfuna abali wiringa okuba nga bo bakola ki banyumirwa naye jjukira nti omulimu gwaffe guweddewo music takyategeerekeka ate nga tuyina abantu abali mu kukiikirira music oba ntegeerekeka tuyina abantu abali mu kukiikirira music oba tuyina obukiiko obukwasaganya ekintu kya music ono ne music aserebye nti ayingiddemu politics naffe tulaba nga twambadde zino enkofiira kulaga nti nno kuba kati kano ke kabonero akalaga omuntu yenna ali against ekintu nga tekiri mu line oba okitegeera owakanya ebiseera ebisinga ate nga si mu bubi wabula nga bwe ndi munnayuganda nga tukyalina omukka ogw'obulamu waliwo bye tuyina okutegeera nga ffe abantu tuli byokuyimba abantu abali babiri balina ebibuuzo ng'ebifaanana nti naye abayimbi bazzaako ki abayimbi ki ekiriwo nawe era nga bwetunya industry bwegenda nti otunya abayimbi abamanyi industry bwe yandibadde gyeraga balinga buli omu atakyakikola ki atakyakiriko abayimbi bwe bategeera muno okuyimba bivulu gwe tulaba nti nno okuyimba omuyimbi kati benyumiriza okuteeka ekivulu nga wali ku Serena which is ekintu ekirungi ennyo naye ate tebenyumiriza industry kukyuka music kukyuka kumanya trend kiki kye tulina okuyimba bannange abakwasaganya music okukubiriza abantu nti bannange okutigenda katale k'ensi yonna tusembye tusigadde mabega tukoze tutya okuba nga tutuuka wali kati gavumenti yayingira mu kintu kyaffe netulemesa okugenda maaso nga ate gavumenti yandibadde tusupportinga okulaba nga kaliya yaffe tugiteeka oba okuyimba kuno nga tukuteeka ku level ya ggulu gwe nawe kikusanyusa nga abalala bajja bano ne banona ssente nga naffe tuzinona mu nsi endala oba ntegeerekeka nga naffe tuzinona mu nsi endala kubanga ate wano waliwo abayimbi abayimba ennyo mu Africa ebyaddala nga si kwesujja kuba buli omu awaana gy'ava n'ebyadda Uganda mu by'okuyimba tuli balalamu mu bantu okuwagira music wano bantu bawagira sebo n'omuntu ageegenya n'omuntu just nga anyumirwamu bintu bye bamuwagira nti bano abantu bawagizi naye okuyimba kukomaawo omuntu wano yandibadde akuba yiti y'oluyimba emu kubanga abantu tulina abantu nga president wa federation omukulu Musuuza Kenzo atambuddeko ye bino bye twogerako abimanyi naye nze kyemmanyi nti bagenda mujjamu omutima gw'okuba nga akola ebintu bino bamuze mu bizinensi endala nti oba tukuwadde omulimu guno omulala guno kati ebyokuyimba era ojja mulaba nnyo ng'oluusi eyandibadde ayambako bayimbi banne okulaba nga bakola ojja musanga ate oluusi ayamba ba mupiira oba oluusi kale nga ali nnyo into football kubanga yali musambi wa kapiira than music. Aziza olowooza gavumenti ya wano Uganda eyina engeri gy'ekotogeddemu abayimbi somehow? Yes, of course. Kubanga singa Mwami Museveni oba singa gavumenti eno yali emanyi talent omuntu okuzaalibwa n'ekitone kitegeeza ki yandibadde ekola research nnyo okulaba wano abantu balina ebitone nga bolaba era ensi endala zinoonya nnyo ki ekiri mu bantu era abantu anti be bavumbudde bino byonna ebintu byolaba gwe buli kantu konna kola mu nsi bantu be bakavumbudde ensi yali bino byonna tebiriimu science w'amayumba fashion zonna bantu be babivumbudde okitegeera so abantu okuvumbula kintu kyakubanga omuntu yenna nga afaayo eri abantu be bye bintu byatandikirako okukulaakulanya abantu be kubanga osobola tuka ku kyalo nga kuliko omuyimbi ogwo naye gwe tebeza mwoyo omuyimbi ku kyalo kwali ng'oyo omuyimbi mu wiiki afuluma mu ggwanga lino n'agenda n'ayimbira $2,000 egya dola n'akomawo wano si kugamba mbuno wano abayimbi tebasobola kuyimbira ssente ezo naye platform ya music waffe kweri
eddabuzima begategenda maaso esikugamba nti oba abayimbi tebaliwo abasobola okuyimbira ezo ssente oba kiki abamu bakyetekamu bweteesi naye ng'oli akimanyi bulungi nti eno muwene ensi music gwoyimba oba olulimi lwoyimba tebalukola ki tebalutegeera kati fene bosanga tupromotinga tutya tulema okubomola okuyitawo Justin wano twakafunawo muyimbi ndooza mu bayimbi abato atusanyusizza nga alina engeri gyatamuza ekintu ate ngera naye Joshua Baraka omulaba nti aliko abantu abatali bannayuganda abantu abo abatali bannayuganda balina okwagaliza balina engeri gye bagenda mu business ne bagigaziya buziba wentulina abantu baludde mu industry abantu abandi badde wentulina abantu ba great managers ba Jeff Chiwa abandi badde nga bwaba omuyimbi gw'olina tasobola kuyimba gena international waliwo abayimbi abasobola nga bw'oleeta music okuva e Nigeria eyo n'omuwa ba DJ nga tabakwata na kono jera bagaka nakemba kagenda kuba kakano nga waliwo abayimbi abaneje abakwaddeyo kasente n'abayimbi wana abanayuganda singa bwe betwali singa twagenda dda ku platform ekola ki eddako tutunulye title y'oluyimba luno bya Museveni why bya Museveni kubanga ffe tetuyambiddwa mwe baani ffe abannayuganda naddala nze omuyimbi nze nganze njagala kugamba gwe tunuulira olabe okuva ku mirembe gy'abakulu baffe abayimba abazze bakola ekintu kino eky'okuyimba gweraba bwe bali gweraba basajja ba great Maddox abo music wabe gwe ngamba kati music wabamufuniramuwa kati wano gwe ngamba otya nti kati gwe kale ngamba omuyimbi omuto bw'abanga omuyimbi omuto oba omuyimbi nga tali makiwa mu kuyimba agenda kutegeera ati omuyimbi ali makiwa mu kuyimba kuba omuyimbi yenna wano Uganda tukyali mu competition ani asinga okitegeera kati bwe tuba tuli mu competition ani asinga kiba kitegeeza nti n'oyo omuntu kabe president wamwe nga akuyimba era naye ayina okuba mwezi empaka kitegeeza naye ayina okuba ng'alaga nti nze nkola ki nze nsinga kati nti waliwo okuba nti gwosinga okuba nti okoze nekoze ki ne platform y'okuyimba neeba nga oginyweza nebeera nga waliwo enkola eziri mu kukyusa n'okuinvestinga mu kintu kino abayimbi tebakyafuna mu kuyimba kwabwe mu music waabwe ate kati bafunirewa luli babadde bafunira mu bivulu kati ebivulu ne babikola ki ne babirinnyamu abantu bagala okutegeka ebivulu n'ebivulu byafuuka byankalu okubitegeka kati ate abantu okitegeera abantu tebalaba experience ntuufu ya muyimbi lwansonga omuyimbi sente zibamu tesobola muleeta na bandi ye muleeta n'abayimbi banne bajje kati obusobozi obuyamba muyimbi oyo ate najja n'ayimba CD n'ayambalako engoye ze bulungi najja n'abayimbira CD nga n'abeera mu kuyimba emyaka 10 naye nga talina experience ya kuyimba yonna gyakola ki gyamanyi kati nti wano bwe tugamba nti nno kati ensi ezimu wano mu Africa zi-exporting abayimbi nosanga wano okawano mu Kampala tulina abayimbi abajja mu baali ezo Thrones bebajja ebulaayi eyo abayimbi abamu wantu bate tubannabamanya Bashera Gashumba babaleeta nenkulaga nti ajja bamuwaddeyo omutwalo gwo gwa $1 gwo mu kitundu ebiri kisinziira naye nga azze kuyimba mwezi ebbaala era ne bakulaga nti abantu basasudde emitwalo nga 10 ne batuna ebiko ne bakulaga nti balezinze ssente ezo naye omuyimbi najja ebbaala yo neefuna ekintu ekiri professional oba ekiri international oba ekintu ekitrendinga ekiri ku mutindo so kati wano ekituzize wano bino byonna byolaba tudde ku social media kubanga luli twalina zi TV nga tulina access ezigenda ku TV oyogere kino ne kati kana tuyamanya social media tikati kuno tugenda okuddanduza tuwe malegoga ne kuba kutambula oti ogenda nga kwetega kamera obalage nti banayenze entambula okitegeera tusobole okitegeera kati awo ono jja abayina aboogera ebikwatagana ebirimu amakulu n'aboogera ebyaki byonna awo kati wogenda okusikola ki kyobola abantu waliwo abantu kati aboogezi social media beerese nga abantu balina reasoning ya kabi nnyo nga tebasoma naye nga tebalina history w'eggwanga lino balina Brad naawe labayo Brad kolako history ya Idi Amin kolako history ya Idi Amin mullo musajja okusoma kwe njagala otegeera okusoma kwe ojja otegeere gye yazaalibwa ojja otegeere ebintu bwe bityo otegeere n'engeri gye yafaamu nti teyandifudde nga bwe yakola ki nga bwe yafa ebyaddala obutamu bonna obusinga bwe bamukubako abantu abaliwo bakunnyonnyola bagamba ngera omanyi propaganda aliwo okitegeera propaganda omuntu ajjanze waliwo gayo junior yajja n'ayogera wanagamba bafana y'omu ku bantu abadde bampa ssente okola nga tekiriyo kati oyo mwana ensigo yagiyonka mbali batata baba bakula n'abo abantu nti nno bateekawo n'ekigambo ne bawaayiriza basobola n'okugamba nti nno eno kala ya pinki nga teggolaba kala kati bw'oyagala okuwakana nga bawaye babbuloga nga 8 nga bakkakasa this is pink kati nengo gambo banze mulalu omaliriza nawe ogoberedde kibagobera nga nawe wennyini ovuddeko abasajja abo basajja abatukanga ne beegomba ebintu nti gwe tambulako mu nsi ez'enjawulo ojja kwegomba ebintu wano ojja kulaba nga abantu olaba ng'alaba ebizimbe
ojja kulaba ng'olinga alaba ki naye mugakati na muggulu si ye yenkulakulana enkulakulana banyama ne basebo gye twogerako si kugamba mbu abantu batrying okukola ebintu bino naye siga nti n'obusobozi obikola tebuliiwo naye Brad wantuyina abantu abasula mayumba nga ennyumba gyasulamu member of parliament obanga akimanyi bulungi eggwanga likyali mabega naye nga tekimugana disoloza kuzimba nyumba ya biliyoni 6 naye ng'ate waliwo abantu abali obubi ng'ate ne bw'aba afudde ekyo ekizimba agenda kyokola kugamba nga tagenda kuleka legacy nti mpeereza abantu bange okujjako legacy gyagenda okuleka nti anyunyuusa abantu be sente ezandibadde z'abantu abawera ne zibeera n'omuntu omu obwo butayagaliza tosobola kugamba nti wano tukola amasanyalaze tufulumya amasanyalaze ng'ekibuga kiba kizikivu Brad gwe kiyitemu ekiro genda oyimire kale akantu ke bazimbye kano ke bazimbye ka flyover mu town genda kekiro olabe otunulye ekibuga bali abasajja olaba ezi Dubai ezo si bibuga binene nnyo nti binene nnyo naye biri organized ate biri modernized kati nti ekibuga kyaka nawe nga tekikwetagisa kuteekako na ttaala za motoka tekikwetagisa kwegamba nga nawe wenyumiriza mu okitegera ng'olaba kubanga amataala okwaka kyekibuga era biri ebibuga enjaka gye byaka era bwe bizikira tosobola kutegeera mu kino ekibuga ky'amaanyi ebibuga byaka abasajja abawarabu simanyi gye bajja amasannyalaze buli kimu kyoperatingira ku masannyalaze mwaka ku mwaka naye buli kimu kiri perfect buli kimu kitambula neffe wano kiganyi tudde mu mazima ate nga kankubuulire ffe ku mulembe gwaffe guno nga Mwami Museveni omu ku bantu abatukubiriza ennyo okusoma oba abantu abakiwombyemu omutwe abantu basome n'ekibi nnyo okuba nti abantu bwe basoma ku mudiri gw'ensimbi gwe bainvestinga mu kusoma n'obudde bamaliriza tebalina kiddako nga batono nnyo abalina ekiddako ate nga nabo bakijja ku families zaabwe oba mu connection naye nti omuntu ng'amaze okusoma yandibadde nga waliwo ekiddako kati ffe mu byaffe eby'okuyimba kubanga ffe jjukira nze kati ndi muntu anyumirwa okubeera emabega w'abakulembeze nga tugezaako oluusi okuwabula abakulembeze abatukulembere baba bakoze eki bawabyemuko nze Brad kankubuulire kino ngenda kikuddamu kigambe buli lunaku tusobola okubeera nga tulina jam session ey'abayimbi ng'ebeera buli lwakubiri neggwe ngamba kiki yakakyusa ebaddewo bbanga ki baleeta ba young talents zino okusobola okuba nga balaga talents zaabwe eri abantu kati leka nkubuulire President Eddie Kenzo yateekawo jam session ezo abaana abo abalina young talent kati leka nkubuulire kati abantu aba presenting ewantu awo jam session emaze ebbanga ki egenda weweza kimanyi if I'm not mistaken egenda weweza myaka ng'ebiri jokka kati gwe mweje emyaka mbuulirayo ngambe waliwo abayimbi bano abaana bonna bavudde ku federation yawo kakati batrendinga obudde tebunatuuka nenga kijja kubanga twakula ebyo tebyetaaga budde mbuno kimale emyaka 8 oba 6 nga ng'ekyo kikolebwa ekyo ekintu bebe kutu amulya bwe yagamba mbuno media yonna yagyetoola asobola okulemesa n'oluyimba kati kitegeeza ate asobola no promoting oluki kati gwe kijje mu ngeri gyakyogera okize mu ngeri kitegeeza n'amala kyogera nga bwe yakyogera nti alina connection kitegeeza connection nga bwe yakyogera ate asobola okumakinga omuyimbi kitegeeza nga gwe obulaba Nigeria nti omuyimbi afuuka wakabi n'asayininga omuyimbi mulala n'omuyimbi n'asayininga omuyimbi mulala industry nekola ki nekulaga one love ey'okukula ey'ogenda mu maaso okitegeera naye waliwo ebintu nga kati ng'ebintu ebyo kati nga mukulu musuuze ekyakimanyi bulungi jam session azimanyi bulungi nti twabiyimba bibaddengawo kuva dda nti naffe bitwajjamu naye ku mulembe guno ate okitegeera kubanga omuntu asobola okujja mu jam session n'ayimba n'asigalira kubeera fani wa jam session okitegeera nga tewali progress teyina kyeyambye baana ndowooza mpozi okuyimba oba okulina live naye sikiwa nti ewantu awo waliwo performance ezikolebwa nga gwe omuyimbi asigadde eno ng'olimbaala oliwa ogamba music has gone to another level of organization music oluyimba tutunule nnyo oluyimba luno lwewakoze ebigambo byewakozesezza kolansi zewakozesezza soka tutunuulire enta gye walutaddemu nti tewatiddemu kugamba nti oba wafunyemu enkenyera yonna okugamba nti enyinza ofuna obuzibu bwe buti oba ofuna obuzibu bwe buti anything can happen kunze naye kale katugambe tudde mazima katwogeramu ng'abavubuka kakati oluyimba gwe nga buludde bya Museveni lulimu ki gwe ngamba nti kino ekintu rasita ekiri mu luyimba luno
si kituufu ebyennyanja sima bya Museveni enguudo za Museveni anti genda okole research goli wa kamera genda ye ebyennyanja gye babikwatira bavubi gwe genda bavubi obabuuze oba ennyanja bwetambula bweyina okutambula gwe genda mu bavubi obabuuze kubanga nze nyinza n'okukulimba ndowooza naye gwe genda mu bavubi okole research genda ku myalo abantu bakubuulira ekiri mu nnyanja kitegeeza nti ennyanja yajjako amateeka agatayamba mu nnansi oba otegera kyegamba nti enguudo ne zijjako embeera etayamba muki nga munagamba tusonze ekintu kino naye ate waliwo omuntu akyefuze oba waliwo abantu abakyefuze nga bo bakifunamu nnyo nga mmwe bannanyini kyo babaddiza katono kati ng'omuntu wonojja nga gwe nannyini ttako linajja naali kulizingako n'atandika okukolyako ssente mutuufu n'ozimba n'omutima ng'akuwako kyolo naye ng'olaba ssente zaakolaawo kati bwe kityo bwe kiringa bwe kiri fe okugamba mbu nno emmwanyi abantu bamaze ennyimba zimaze kukolebwa ezirwanirira akamwanyi aga Katonda mu ggulu ennyimba Saha amaze kuyimba nnyimba era ennyimba ezo hits mu bantu kubanga waliwo ebikyuse emmwanyi nawe yali yagwa emmwanyi wamaze kuba bino ebintu bino olabanga bwamaze kubaawo okujjukiza abantu bano nti banne mwebase emmwanyi kiki wano cash crop bye bimu ku bintu ebikulu mu ggwanga mu lino kati bantu kubazukusa ennyimba ezo ze zireseewo era enkyukakyuka y'emmwanyi ekyo njagala okkiriza oba okole ki yekyuli bwe yali tannafa n'abaana ba buloga abasinga be baleeta airport yaffe eyo kubanga waliwo ebikyukawo ekyo njulira kisobola okubanga eddako ku mutindo duli waliwo embeera eziriwo ng'embeera zokka zirinyiiza zirabisa munnayuganda mu airport eyaabwe nga munnayuganda nga bayinza okunafuizaawo omuntu mu kifo eky'omuyamba atambule agende abeeko kyeya kuba gyagenda si waabwe era ne waakola ati ayina okudda kati ate ne mwenfula abamulemesa okgenda kwega ne mumuteekako embeera abantu abamu ennyonyi ne zibalekera ku airport abantu abamu ebintu byabwe ne bibulira ku airport awo kwegamba naye kati abantu we baayogerako okwogera okwo ne kujja ne kukola ki fe bwe tuvaayo ne twogerako weekanga bapulezidenti baffe aba federation bagenda wuulira bwe banawulira weekanga bajja kirabamu eggumba bagambe okitegeera ekintu ekyo kisobola okukola kisobola tutwala maaso kubanga ti wano tuyisa birowoozo wano tuli mu kuyisa birowoozo biyamba wano tuli mu kuyisa birowoozo buladi byetuyamba bwe biba nga bikola amakulu bo ababiwulira bye batukako basobola okulabamu oluusi ensonga oluyimba olina kola olina gundi ng'ogamba bwoti abayimbi abali omusimbi mubala kaki abayimbi abali omusimbi mubala kaki abantu muli ddoboozi ly'abantu nkyova olaba nga abantu abasinga babakozesa muli eddoboozi yammwe ddene nnyo n'okusinga buli kimu kuba eddoboozi yammwe lyeriyita ku marediyo ku mativi nebba abantu beebuuza abayimbi bano betuwagidde ebbanga dachoka tebasobola kuyisa ddoboozi nakwongera kukuba nnyimba nakwongera kugamba nti bino ebintu bikigogoloza abayimbi ne bamala balwani ya copyright teyisibwa mu nkola ennungamu nga n'atategeera akitegeera nti copyright bweti bwe function nga bweti bwekola ne just kibeera mu kubabuzaabuza katula tugenda mu campaign za bukulembeze njagala kugamba ogenda kulaba ebintu ebyo nga bakulaga mbu nno bali mu biteeka mu nkola simanya biki wane waffe muganda ngegenda obuuza abantu amasanyalaze wano gakyagenda abantu ne bamala olunaku lwama nga talina masanyalaze ne bamala ennaku bbiri nga temulina masanyalaze nkubuulira mwana wa maama kati nno ng'ate oba abantu babyoparatingamu oba kiki okitegeera oba nti masanyalaze gege tutayina nti nno gaba gasusa oba kiki okitegeera gwe manya nti nno okuva emirembe gy'edda just enkyukamu yakyukamu kati amasanze gadda ku digital naye kuva dda nga tulina ne tendency emanya nti bannange mwangu amasanze ku saa 12 gagenda ekyo kuva dda nga kiringa mu bwongo bwaffe ne kyuka ne kifuuka eddiini oba muganda njukira okuva muzi 9 awo wonna nga amasanyalaze sebo mubeera mumanyi gabeerako essaawa ezi buli kimu kikolera awo bomeshoni wayogedde abayimbi akasente bakalya bolooza kibalya akasente kubanga bali bubi zizo oli bulungi nsiri bulungi kubanga akasente tokaagala sente nzaagala naye ate tebasobola zimpa ne zimmala era ne zijjawo n'ebizibu byange n'eby'abantu
kubanga bwe nkugamba ebizibu byange bingi naye ate ebizibu byange bisobola okuggwawo singa okuyimba kufuna kuteekebwa mu nkola oba amateeka agayamba talents eteekebwa mu nkola ate nyinza okuba omugagga kuba wenkubaliramu ssente oyinza n'okugamba kweri bwekola embalizi bakakola tunes ezo bwe nzikubalira ssente ze ziyinza okukola nga bonaogamba nti nno bannayuganda bannaffe twagala tusaba tubasomesa eno enkola gye mukomye okwagala muziki waffe ne mudownloadinga ku masimu nze kati wemba n'akayimba nga kaweza abantu miliyoni y'abasubscriber omwaka nsobola okuba nga nfuna biliyoni nga 5 n'okusoba era ezo ssente bwe nzifuna mba nkolamu ki ebyowulira nti nno gundi yazimba wali akasomero aweerera abaana ku standard ye kubanga ssente ezo kati ozikolemu ki ku uplifting abantu banno kuyambako nsi yo kukula nga bw'osobola wano tuli mu nsi nga naye bakulaba olina g'oyamba gufuuka musango abasirikale bameka abafudde nga bali mu kuyamba bantu nga bavudde bagamba nedda bannange the way police you are acting nedda bameka negwolooza omuntu ajjawo abantu abo datudde mazima mpozi nga obutonde bwe bugamba ng'oli yayina egundi naye nze njagala kugamba ebyo tebyandibaddewo singa ensi ebaddemu obwenkanya singa ensi tebadde yabannakyemalira nti nno kiffe kitwagala kyekino kubanga kati blood gwe tosobola kufuga abantu nga teboogera bibaluma teboogera bikyamu tekisoboka kubanga ffe wano tulaba bwe tuba twogera n'amannya g'abakulu bantu tugateekako ekitiibwa kubanga si ffe tubazaala ate bantu bavunaanyizibwa mu ggwanga lino era bingi bye tubalabiddeko weewaawo tuli mu kulwanirira kyenji ffe tulaba nga kye bakoze bakikoze naye ate tuli mabega eno ensi tukyali mu third world system okitegeera kati atambuddeko kyobola abantu abatambuddeko banyiivu abantu abatambuddeko bwe tuba twogera ebintu bino ye kyoyogerako akikola ki kubanga eri ebweru gye balaba nga ate ffeno twandibadde bagagga okusinga abantu abali ebweru ye omuntu ali ebweru yagenda okukola research nga twandibadde bagagga okusinga abaliwa luli mukulu bebekulu wamuwulya ng'agamba nti bannange abavubuka bwe mugenda ebweru omanyi lwaki ensawo yo yakyukamu ssente zino ezeyongera okola emirimu emeka ebiri okola emisana n'ekiro njagala mugamba misa bebekulu ne wana abantu bagala okukola ne bwaba emirimu 3 azironga azayingiza ssente naye akole ki emirimu giriwa abakola tebasasulwa hotels zonna ennungi wano ezandibadde ziwa abantu bano emirimu zaggalwa ng'ensonga sigamba oba World Bank ezibanja nti yajja nezigala nze ensonga yakuba nti gavumenti esobola ozigula bwebanga gavumenti ebanja nenegotiatinga ne gavumenti netwala ebifo bino n'ebitereeza netetuka okuwa abantu emirimu ebifo nebikola bwe baba babanja ne basasula amabanja nga naye hotels ngezo nga zikola negwe kibi nnyo okusanga n'omwana alina diguli ng'ali buwarabu ali mu kiyumba bamukolako buli kye baagala effujjo lyonna awo wennyini zize wavudde era n'ogamba nti gavumenti bw'eneeba ekyuse munaatugamba ki baani abo boogezaako okugamba abo ekirungi omwami Muhoozi waliwo obutambi obutambulira nga ebimu ku byeyogedde naye yennyini yagambye tetugenda kukkiriza abantu balya ssente za gavumenti bintu bya kiyaye era iffe tugenda kutambula n'abantu bonna tugenda balabisa buli alidde ssente zaki tetugenda kutambula n'abantu balya ssente za gavumenti bintu bya kiyaye kati kitegeeza nabo bakikola ki bakiraba kyekyo ekyaleeta Kyagulanyi mu parliament bwe yatuukayo yajjanga azze okuweereza abantu nga member of parliament n'atuukayo nga ne basipiika baliro gamba omugaso ogubatuusa mu ntebe awo mutono batuula awo ne bavaawo nga tewali kiteekebwa mu nkola wabula naye nga bakulaga bateesa kyobalaba abantu baasimagiranga bw'okyalabayo parliament y'okusimagira kwa Bobi Wine bajja mwogere amazima bannayuganda okyalabayo parliament y'okusimagira luli parliament yali juddemu abasajja abakulu abasajja nga bali doma nti abasajja nga batuula teboogera tebateesa abakyala nga beewasiza mu parliament ng'owulya minisita gundi ape akekera minisita gundi nga babeera omwo okitegeera babeera nga bali mu geemu nzensinga obugagga nzensinga ki si geemu yakuyamba abantu abwe kubatuusa mu nsi nsuubizo oba mu nsi ey'obwenkanya. So ziza oluvannyuma lw'okuba nti olina obutale bumativu wasazeewo otuli n'oluyimba kubanga kati bwe nabba mu nsi nga simbye ku bintu bye ndaba ng'ate bituufu butuufu ndowooza okuyimba kati mba nkola ki mu kuyimba kubanga nze kankubulire ife kitusizza level abantu okutulaba nga ne music takyafuluma nga bwafuluma sebo tusobola oyimba era okimanyi naawe ne problem eriwo music omufuluma n'omuteeka nga wakuteekamu ssente nnyingi kyobola music alimu abaana ba upcoming nti bo bakyalina ennyonta y'okuba abaakabi
kati fe abafukedde abakabi business ekumenya ebivulu bingi bikolebwa abantu bibasala naye lwakuba tebasobola kujja kugamba bakulage sales bwe zabadde nga buli kimu bwe kyabadde naye gwe omugezi osobola okubalirira n'ogamba nti omuntu ono waba yataddemu ssente bwe ziti mu kivulu miliyoni 10 okuteeka ekivulu kino tezivuddeeyo nsonga ate nga watisi omuyimbi yandibadde nga akyafunira kubanga copyright teriiwo nti ogenda gendo music wo kati ngaffe abakubyeko ku buhiiti nti ogenda kubanga copyright ekusololeza ssente music yenna gyazanye ku radios TV everywhere copyright ya government yeno gyombamu omuntu kubanga copyright kintu kinene nti government eba efunamu ne president w'abayimbi yavayo n'agamba essaawa yonna bagenda bagibawa no problem katulinde tulabe naye twogera kuba tennabeera mu nkola kuba singa ebadde mu nkola nga buli kimu kitambula era singa tetwokola ki singa tetwogera tosobola walabeko abaana balina kachallenge kebakola omuntu akola ati aba atandise kandi bannange bina mitu n'amuteeka akagaati ati mukamwa n'atandika oba chips oba kitegeeza amulaga nti kigwa emmere yekusumbuwa kwata emmere kakati emmere yejja okusirisa kakati kyekiri kyegambye nti emmere eyo ereetedde mikwano gyaffe bangi okusirika ate nga buli tusirika ffe tunyigiriza kubanga tuli mu kuzaala abaana ne bw'obanga gavumenti eno ogifunyemu bunno teweeyibaala okubeera nti nno obuyinza bwe bukyuka tolina kyogenda kunnyonnyola bantu nga gwe walaga nti nno tofuddeyo eri omuntu wa bulijjo kubanga olaba kati nga music ono wasengeredde singa abayimbi bapayoniya batuula walaba luli Dr. Jose Chameleone wayombera mu bbala nti abayimbi ne mutajja kunnona ne mutajja kukola ki tulina obukiiko tulina ebintu byandibiriga nti biteekawo embeera evimbisa omuyimbi abantu bategere nti omuyimbi w'amaanyi just ekiri kyegambye nti no buli omu alaba wano tulinawo abantu nga bo tekyeganika oli ne wabo balina mpisa abe balina kinaye nga bw'aba alina talent abakola ki aba alina naye tekyo tekyeganika naye ate industry kati gwe mugituni olabe bwegenda naye ng'ensonga era olimba oluwulira mbu bya Museveni abantu abakoze research emala okutusingako nabo bajja ne Buganda wange omukulu Sudiru kitale ekyo ekya mutabani we yafudde walabye nti mutabani we bwe yafiridde ku luguudo batandise oteekayo ebitaala ekitegeeza ebintu etambula nga tewali ng'omuntu okitegeera nti wamala kuba obuzibu bw'amaanyi wabeerawo enkyukakyuka entonotono anti muganda nga ebyo ebitaala byandibadde biri ku kkubo okuva wano mpaka Masaka ng'ebyo ebitaala biri ku kkubo okuva e Masaka mpaka Mbarara bwe kiri mu nsi endala nga ebitaala birina okuba to avoid accidents buno bubbi bino simanya kamera ziri kukuba nti kamera ebitaala ebitu biyamba kamera ezo okubanga ziraba buli ekigenda mu maaso mu kunguudo kati obudde kabube kiro enguudo ziri ziba zaaka nga buli ekigenda mu maaso kamera zisobola okikola ki okifuna ne bakufuna bw'oba okuzizza omusango. Aziza oyina ka video ke wakolako emabega kaawo ng'ogamba oluyimba olwamaze odduta waliwo oseeya kubidde essimu n'abaako engeri gya kusereteninga kituufu si kituufu? Kituufu nnyo ate kati muganda nge kaakati oyo yandeetedde okuyiga okulikodinga obadde saategedde nti nagenda gira nagenze okukirowooza nga mmaze ate nze omukola ki omuggyako noga muntu gundi ndekaamu kati nga gamba ki ng'oluyimba lwotadde telulina no nali sinnata luyimba luno ekyo yankubira ku makya zaali ssaawa nga 3:30 ez'okumakya like I know where you stay what you have started what you're doing is not okay, we can put you where we want to put you, don't joke with us bichi ebintu ebityo naye nga atenze nengeza kumugamba what have I done, what did I do nti hakati nyambadde akakofira ngakano kyogamba nno ensi etuse kuleva eggana okwambala olugoye lw'oyagala ogenda oggula olugoye nti nno oba okwekolera olugoye lw'oyagala ng'abantu bambala n'obwereere ensi nebaleka ne batambula nze nkoze olugoye lwange ennyume okitegeera kive olaba ne bino ebintu bye twambala ebirimu ebibombola ng'ebyamagye ziri cepe n'engeri gye customizing ekyambalo kiri kibaako n'ennamba kiba kyanjawulo ku bino bye twambala bino ebya bulijjo bye bakola era oba osobola okinotisinga ku bino bye twambala ebyaffe
so kiba kitegeza tosobola kugaana muntu kwa abantu ate ogenda bambula batandike kuyambula batandike kutambula bwerere na kula statements yakoze naye noyogera naye ku simu tewatiddemu gamba nti oba munnaye anything can happen nze nakasana vuddeyo nakase kino nyati nagambye omukulembeze yatugamba ekyokulwanyisa ekisooka ye kamera yo okitegeera era nakutte olwavuddeko bwati nenyingira muruka nenetega kamera nemugamba muzeeyo koti Samwero tontiisatiisa gwe nkusuubiramu kuŋŋamba bigambo bisobola kunjigiriza naye bwontiisatiisa ate oba ffo nnyo kubanga gwe tontiisatiisa butiisatiisa gwe gwokola ondinjigirizaako njigiriza oŋŋambe bino lumu baatusibirako eyo emutukula muganda wange era a phone call from above yatutta mu kooti kooti neekomaawo muganda wange baatukwata tomanyi kyali kiralamu baatukwatye mutukula etugenza okweyiya nga yala zitukuba mu covid ne tufuna eyo emirimu gy'okukola ne tusala boda ne tuyingira eri abasajja kumbe eriyo era ekivulu twakiyimba bulungi ne kiggwa ne tuyimba n'ekyana ne kiggwa kati eriyo nga bali eri sayidi ya Tanzania bo balyokke bino ebya masiki nga tebiri ngene ewaffe naye ngene ewaffe bo kasitosala nodde eno olwamala okuyimba ne tujja tuba tukyebase baatunana mu gundi abaana babafumya bali mu zibokisa nze keya yambala vest n'empale ne tuvayo nga tutamuza ebigende batuteeka ku kabangali bubi nnyo polisi ya Tanzania ne tukwasa polisi ya Uganda ne batuteeka mu gundi mu karantini kumala nnaku 10 n'ezi zizo oyinza oba tobadde nnyo mu bintu nnyo bya politics obadde muyimbi obadde n'okola oluyimba olwo ogenda ba tosuubirayo kugamba nti otandise okubanga okuperforminga ku stage bakuteekako embeera security like nga nedda anti era kyekyo kye tuli mu kwogerako nti kati oba bane simanyi naye nze naye oba simanyi oba bwenjogera oba simanyi oba bwenkitegeera ekintu bakitegeera saa bwe yayimba oluyimba lw'akamwanyi bannange abantu ne baddamu ne balowooza ku makulu g'emmwanyi azin okuyimba ebintu ebyo kitwale ng'omuntu ali mu gamba okitegeera ateekawo embeera ez'okusa abantu ensi egende mu maaso tuleme kutambulira mu nsi ng'abantu balinga abaavaako ng'abantu bakyalina ssuubi mu bulamu kati gojja okunnemesa ate okugenda okuyimba ndi mu kuzuukusa abantu badimandinge gavumenti bye balina ogirima gavumenti yandibadde essanyu lyayo okulaba ng'abantu basomyeko babuuka basobola okweyiyaamu omulimu ogugamba banne gavumenti naye gwe tunulya ebintu bya gavumenti byonna biseebengerera omusajja Idi Amin yagenda n'agamba nti tetuyina nte ente zino nga zaakabi n'alwana ng'azino bamugamba ente zigendera ku nnyonyi naga tugule ennyonyi nezigulwa nagamba just ebintu ebyabulwa abantu babimaintaininga kubanze nalabako omukulu Eddie Yawo yaleeta ebyuma ye Dream Studio yagireeta ng'eri full n'aleta container y'ebyuma ne bakola mu studio bazaali 2 basatu abantu batandika okwonoona ebintu ebyo gamba buli omu tabite nga bintu byanjawulo era oyo omusajja yaleeta n'ebyuma nga mu East Africano tulina sound yavanga mu Dream Studio nga yanjawulo nenjagala kugamba ebintu byonna olaba abo bonna abakulu ba Eddie Yawo balaba ne mu ggwanga okitegeera abasajja baali batula ku studio nga studio ya Dream Studio olunaku ekola ssente z'otamanyi muwendo ne music yatya okiteeka bino ffe tuli against system embi eri abantu nga tebafunamu tuli against embi tetuli against muntu twagala kujjako bulago twagala kutta naawe ne bw'obeera ggwe bw'onywa nnyo omwenge mukazi wagenda tukagambe nze ndaba onywa nnyo omwenge era bw'onoomukuba olw'okuba gambye ekyo oba okoze ensobi ekitegeeza gwe bajja babakoze ensobi ng'otuusa message eri abantu anti wuliriza kakati ffe abantu abatavuddeeyo kuvuma muntu bintu bya buwemu kukola ki omuntu n'ovaayo n'ojja n'ogamba abantu eyo gyempitya bagamba buli kimu naye kya Museveni abasajja ku social media yoko abasajja basomye ebintu bya Sudiru mwenzo okuluza Sudiru Kampala yiye ngoyinza okuloza Kampala yiye kyokola ebintu ebyo bunyiza abantu nga nokungubaga abantu ate batukanga bwe tuli mukwano gwa video gabonyiga bunyizi ku bintu by'owulira abasajja beboogera mama era nabuga bantu bagagga mu nsene singa sente zaali zigula obulamu bannange Allah bali abasajja bazina kati kutola kuba nti omusajja sebe ebintu byonna bibyenga ne government sewe yagipangisa njagala kugambayo teekemu omukulu Geoffrey Rutayo oyo storage actually oba yennyini yayogera statement oba yayogera story eno
oba waliwo yali anyumya ne all I know story eno ya Najuu yange eri bweti nti ebiseera Eagles production we yalinga y'amaanyi omukulu Geoffrey Otayo oyo is a good businessman nti yayina emmotoka nga ya taxi nge yeetwala abayimbi ba Eagles bana abato biki ebyuma biki ebintu ebityo naye nga Eagles tekimanyi nti emmotoka eyo ya mukulu Geoffrey era nga bo bakimanyi nti waliwo omugagga atuwe emmotoka eyo era nga bwe bakola show ne bwe basaze kye basooka okujjako ze ssente z'emmotoka eyo nga bamanyi emmotoka baagi hayaringa bwe hayarinze exactly ne ababba gamba mbu nno yiye okitegeera wandibaddewo olutalo lunene nnyo naye bakkakkana nga lunnyo ne bamanya nti bwe tunaaba tusasudde emmotoka eyo tetugenda enkya kukola nga teri kutambula kakati enkola eyo oba ogitegedde kati akantu ako kantu nti nno omuntu yali tayagala bakozesa ekintu kyefu bakitwale for granted nga kirina okukola ssente kisobole okumaintainingibwa kibeerewo oba kikole ki naye nti ffe wano abantu bakola nnyo bannayuganda bakozi kubanga bannayuganda okumanya abakozi bannayuganda baagala nnyo okwejaka kubanga bano abantu bakimanyi nina okukola neejake bannayuganda baagala nnyo obulamu obulungi omanye ebiseera ebisinga abantu balaba nnyo nga weekubidde nnyo ebintu bya politics bino bagamba ziza bafana abalaka ki politics ono kiki ayagala kwesimbawo omanyi buli muntu naye nga ndowooza byonna bana bamama mu nsi tuli mu kunoonya bulamu butambula era ne bino bye twogera wano naffe tuyisa ddoboozi lyaffe tuyambibwe naye era tulina bye tuyisiza abalala ki eddoboozi nga nabo bali bubi nga ffe oba nga nabo bali mu bulamu bwakweyiya nga ffe okitegeera njagala bagamba tuli mu Uganda abavubuka bangi abatalina mirimu nga tuli mu kweyiya buki bweyiya kyova olaba nti obuferefere bungi kyova olaba ebintu ng'ebyo byeyongera obwamalaya bweyongera n'abaana abato kati bamanyi nti abo abakazi bayimiridde awo beetunda naye nga wandyagadde okwegwanyiza ekifo kyonna kubanga ebintu ebyo biraba ebintu ebyo bw'oba tobisobola biveeko naye bw'oba oyina omutima ogusobola okuteekako amaanyi n'obudde obusobola okuteekako obunkenke abo abeesimbyewo nga bibalemeredde okukola ate kikole kubanga abantu bano abasinga baagala okufuna ebitiibwa naye ate ebitiibwa babiyiwa nga beetadde mu buvunaanyizibwa ne bubalemerera wano tulina abantu bangi nnyo balimbye abantu bayingidde palamenti bayingidde emifu abantu babataddeyo batuuka esenga abantu bakyagana bbala bako we bayise nze tewali kifo kye sitasobola muganda wange naye ate siri muntu ayeegwanyiza bukulembeze naye ndi muntu ayagala okuweereza n'abakulembeze omanyi kino ekintu kiri nnyo mu bantu buli omuntu lwalabanga omuyimbi lwaki agabala kaki abala kaadi anti olaba oluyimba lwange lwaki lugamba nti abayimbi tuli kuki bweba obwesigwa abantu bwe batuyinamu kankubulire Mr. Robert Kyagulanyi Ssentamu yayingira Parliament ng'alina erinnya bannyabo ne basebo agamanya ge mutuwadde ye threat eri system agamanya ge mutuwadde ge gayambye omukulu nga Robert Kyagulanyi okuyimirira wali n'ayogera ebintu ne babikola ki ne babiwulira era agamanya abantu ge batuwadde business nene nnyo gye tulira tugiinvestinga mu ssente nnyingi nnyo tulwana nnyo okulaba nga tetukola nsobi ku mannya ago naye bino ebintu byonna byonna bitwogera kibi nnyo okuva mu bulamu bw'ensi eno nga gw'oli awo tosobola nga ne babasudde bayimba ne bagamba nti basi duniya ew'omugoseemu ebituli n'agamba nti amakulu gaakyo y'ensi eno mwe tuli ye basi duniya n'agamba basi duniya ew'omugoseemu ebituli tuli mu basi sekabuzoba zakutuka basi egenda etugoya buli omu takyalina kyakulya buli omu walabye omusooli buli omu wayita walaba omusooli wagunuula oba bagumuwadde oba tebagumuwadde agenda nagwo mu kibuli oli agamba mani wano ngenda kusengawo waani wano nti munnange wagundi gyegyo emiggo gyobadde owulira ng'ebbanga lyonna babadde baleka abantu bajja beesenza mu ntobazi mukola ki ne batuuka nga abantu bataddewo properties abantu bataddemu obudde kubanga bagenze wantu balowooza nti walayise wasembayo tulaba abayimbi ennaku zino yes mwetanidde nnyo politics with likes of Nina Rose tulaba byawuddemu n'abayimbi ono agamba nze ndi saidi eno ono agamba ngweno tulowooza nti kigenda leetawo enjawukana nnyo mu bayimbi nga n'enkulaakulana nga tewali era nsaba abayimbi nkimanyi bantu bategeera bantu bakulu
tuleme kweyawula lwa byabufuzi. Ebyobufuzi bigenda kwawula chance ya talent zaffe Katonda ze yatuwa. Ne tulaba nti byabawula dda. Tebinnaba. Kubanga okuyimba kuno kumaliriza kutugasse ku stage nga tukutte microphone emu. Kati kuna twawula just waliwo abali mukola ki mu kukirwanako. Okitekamu amaanyi. Tubeere mu side naye tetusobola kwawukana kubanga tumaliriza tukutte microphone nga muno bwagivaako gwogenda ogikwata. Ate era n'emikwano gyaffe tubabwa ekitiibwa naye twetaaga enkyukakyuka mu ggwanga ate ffe tulina eddoboozi amaloboozi agaffe gakola nnyo n'okusinga ku ki gakola nnyo n'okusinga ku ga presenter ku radio. Era abantu bano bo basuubira nti abayimbi ne bamala babaako eddoboozi lye bayisa ne babaako enkyukakyuka gye bateekawo bo balabira ddala ng'abayimbi basobola okufuuka baddiya baabwe ku mitima nga bwe kibadde okuva edda ate kiyinza okweyongera nnyo. Ffenaffe kutuuka mu biseera bino nga buli kyokola kiremesebwa, buli kyokola tekitambula. Kakati omuntu ng'ebyokukola babibaggyeko kati mukole ki? Then muteekewo kamera mutandike okwogerako ebyo mulaba ebigenda obubi. Okitegeera? Yes, naawe oli muzadde oweerera naye waliwo olwotuuka n'owulya nga school fees akulimbolago. Okitegeera? Uganda wantu buli omu nazimba ennyumba rent n'amuteeka ku bbeeyi gy'akola ki? Muganda nga waliyo ensi nga tomala gateeka rent kugwe ku bbeeyi gy'oyagala. Olwokuba ensi ya kibibbi terimu mazima kati gw'oyagala kwata ennyumba rent yandibadde emitwalo 5 ennyumba yagala gipangisa kakadde kamu emitwalo 2. Wano landlord wa wano waffe akera ku macha n'ayongeza rent nga tamaze kwebuuza ku mupangisa ngera bw'ogambye n'ayongeza rent nga tamaze kwebuuza anti blood gambye ke kamanyiirako kagamba oba abantu bakakoppa ku gavumenti oba kiki simanyi negwe kyolina okumanya ne gavumenti nno yabawa ebbeetu eryo Monna Uganda anyigirizibwa muganda ge mu mbeera yonna abalandodi abo kibola balandodi abo bakimanyi si kyangu okufuna sente ne bayinza okuteekako omupangiso obunkenke muganda wange ose balandodi abamu balingiriza n'abapangisa ng'okulyakanya mukalira mu bubba oli otya ennyama nga nze nkubanja soja imaga nkoyo obupangisa kati nti obupangisa nga bwe butulugunya abantu bo bateekako obunkenke ne gavumenti bwetyo batulugunya naye abantu bakikola ki gwamanyi okubeera nti n'okukola gavumenti ebagamba naye ate okufuna kutono kubanga okola gavumenti nekujjako omusolo mungi akatono kofisaawo tekakumala kuweerera baana naawe kwekulaakulanya kwezimba okitegeera omaliriza weegomba abantu bano abaana bagundi abo era katono ono mulungi ti abaana abasinga basomedde mu masomero galinga gali international gakola ki era abaana abamu boosanga balya bisiyaga obasanga kale bakola ebintu nga baavaavaako nga tebasobola kuva mu bintu bina makulu naye abaana bano abazaliddwa abantu abaavu mu ghetto eyo obasanga bavuddeyo ne bajja n'obwongo nga bayina okwekkiririzaamu n'ekibuli era muganda ngenze nyongera okugamba abantu nga afande Samuel fere tulina buzibu tuli bannayuganda abaagala okulabawo change tuli bannayuganda abaagala okulaba nga sente ziddayo gye zaali zifune value kubanga eno ensi erina ebintu bingi byesobola okufulumya nga biva mu ggwanga lino eggwanga lino sente ne zitandika okufunamu value mbadde ntambula bakyali bange ne baganda bane ko mwaka kafaananyi nga kuba Uganda tulina amafuta gano nga bannayuganda bajaganya nga bagaya amafuta gasimibwa nga tisa amafuta gazzeyo nga liita esobola okuba nga egula 2,000 ng'omuntu omutwalo gumu asobola okugunywamu liita ezi kitegeeza omutwalo gumu gusobola okuvuga omuntu ne gumujjana gumutwala e Masaka kati awo ensi gwe bweddayo netuuka abo oba ensi bwebala nebeera bwetyo olina essuubi nti Kyagulanyi bw'abazze mu buyinza ayinza okukyusa Uganda eno asobola kubanga omulembe gwalimu gwa kola legacy kati Kyagulanyi ayagala okuba omuntu ow'ebyafaayo nye waliwo abamu abantu abalimu abakiwakanya atefaayo Katonda bw'anaamuleeta naffe kati ate ani yali amanyi tuliyimba munnange ensi weesanga ebintu okitegeera weesanga ebintu ebitambuza bingi byakoze inspirinze banne awasizza embaga era na inspiringa banne omuntu oyo alaka abamukulembeze just nti lino eggwanga nalyo lidobonkanya omuntu n'otuuka n'ovaako abantu ne bakuvuma kino naawe n'obagamba nammwe kumanyoko bannange okitegeera tumalirize mabega kawalo ka video akafulumyeyo aka president wa federation Idrisa Musuuza oluvannyuma lw'okugamba nti omuntu yazze n'amugamba nti munnaye twogere ku nsonga za Idi Muto zoogerako ki oluvannyuma lw'omugamba nti munnaye ensonga ezo zoogerako ki n'akola statement olaba ekirungi tuli mu ggwanga nga n'ebimu bikola example nti kakati nabo olaba bakulembeze bandibadde bakimanyi kasita bakubuuza ku kintu ng'olaba kitrendinga mu ggwanga
back engage freezing oyogereke eri abantu boli muyimbi ngabo oyogera ku bintu ngolese oluyimbo bayagala kola kinga abantu basobola ojja noyogera bukimu yakyogedde mu bubi oba osanga oli abo yabadde asobola okuteekawo embeereraga bannange tulumirwa wamu n'abantu baffe be bakwata kale obubi naye tusaba ebintu bino bigonjoolwa abantu baddeyo mu family zaabwe bayambe abantu baabwe okitegeera kyogamba ekyo kikujjako ogamba obyesamba kubanga mmwe bamu ku bakulembeze era mukulembera abantu ekifaananyi kyonna kye tubalabiramu nga mulaga solidarity mu bintu byonna kyekifaananyi kiraga obukulembeze si kuddeyo n'osirika obukulembeze kwe kutakolinga ku nsonga ng'abantu balaba n'oyamba abantu mu ndowooza ne mu ntegeera mu kumanya ne mu kukola okitegeera ng'abantu basobola okwenyumiriza mu ngeri emu oba endala ebiseera bisinga kikyemmanyi kiri kimu nti ate engeri gye tulina abasajja ng'abo nga bali next oba bayina posts mu gavumenti ate bo balina okuba nga batuzaamu nnyo amaanyi kyeyakoze kibi kwegamba munauganda abatalabawo mwoyo gwa ggwanga kukubanga gwe kikufula omukulembeze nti nno oba oli abaavu okutegeera kw'abantu basobola okubuuza ekibuuzo ng'ekyo n'okifreezinga mu ngeri nga tolaga nti ebinkwatako okitegeera muganda nga naye gw'omanyi amagezi kenzo gayina tosobola kubeerako eyo level ng'oli musiru ebyaddala ebimu bikulema bulemi naye oba muntu mugezi oyo musajja those are great bantu betulina wano ab'amaanyi yes kati oyo musajja tosobola kuŋŋamba nga luyibo yajja n'agamba nti bane namitinze president n'atwagala tubulira ebirungi president byakoze kakyogamba ye takimanyi ebyadda kyoga nga ayinanako emakagamba nti no system volongoto just ekiiga nti bali abasajja bakusimba ennusu oba bakusimba ekintu ne bakola ki n'osirika ate buli lw'osirika ate ozaala kati kigenda swaza nnyo kyekiri kyegamba okusanga abantu abalina amannya nga teboogera ku bintu Bobi Wine nga babyogerako abalina dread abageto bawooza banywa enjaga naye nga babyogerako naye nga gwe omuntu ayita diplomati oli awo muleta zi container muleta amamotoka muwooza abatuseera omusolo bakola ki gwe mwennyini mubeereyo nga musirise kale okitegeera kaba bakozi abo balaba oli waddembe ogamba mukama wo n'omugamba naye mukama wange embeera ng'etunyigiriza nga tukolera ku bunkenke naye bw'osirika n'okolera ku bunkenke okusasula kuba kutono okolera kuba otuuka ne weeta mu ensi ng'abantu boogera ku kunyumirwa gwe olaba tebiriiyo okitegeera ziza njagala owo obugambo obusembayo tumalirize banyabo ne bassebo mu bigambo bye twogera ebingi mubaamu abantu abamu nga bibanyiiza naye tulwana okulaba nga tetwogera bisoba oba biyisaamu bantu maaso oba binafuya bantu naye mu mbeera egenda mu maaso ennyimba zino ze tukuba tuzikuba ebiseera ebisinga nga tujjayo ebirowoozo by'abantu be tusiimamu oba be tuwangaaliramu tujjayo ebirowoozo byabwe nga buli woyityo oli agamba wa ebyo bya Museveni nti gundi byagu nedda abo bakolera oli musajja abo tebasobola muganda nge ffenna ffe ntugezako ebintu abo tebasobola kubeera ng'olina obugagga nga weyagalira mwine eggwanga nga tokolera mu saba okitegeera so mu mbeeremu oba endala tetuli against kulwanisa bantu kufa wabula tulwana wabeerewo enkyukakyuka tulabewo change ey'obukulembeze mu ggwanga tubeereko mu nsi ezina demokrasi okitegeera tubeereko mu nsi ezo ezikkiriza nga gwe mwennyini ali mu ntebe gwokkizo gwalina okuteekawo enkola ey'okukyusa ki obukulembeze so that ensi ekulakulana gwe bw'ojja ng'olemereddwa bategeerawo nti nno weepampalika ku byotasobola tetukuwa na myezi giwera nga tuleeta asobola okuyimirira mu kifo kyo nga tuddamu tulonda mbaagala nnyo mwebale kutulaba ate mwebale tuwagira akayimba kaffe kano banyabo ne basebo mukawulirize muwulire obubaka obulimu buli against abantu gavumenti beepokera omusimbi basirike babuzeebuze balimberimbe oba banafuye enkola eyandibadde ennungamu batambulire ku ngeri ekitegeera etamalaayo njagala bagamba mwana tubaagala nnyo protest vote mubeere ready ate Robert Kyagulanyi Center mumulabire nga ddala government waba yateekawo opposition then mugireko opposition functioning kubanga government yateekawo opposition bino betuli mukola y'opposition okwogera kubitakola ki kubitagenda era gwe oli waddembe okutula kukuba n'ogamba wa boda muganda wange eyo piki yo gyovuga oti onogaa asooka ogende kaninde endala naye bw'ona otula obutuuzi oti gwe bakutwale butwazi gundi kimama maama ogenda tojja tuuka so mungeremu oba endala tubaagala nnyo blessed abali mu nsi yonna we love you kale
ozira bafana nga bwe mbagambi Kicks by Ame tugenda kujogerangako Kicks by Ame mpaka obaka bwange obunatuuka ku mukuru ate tulya nga likoleki Kicks by Ame agugaba maje be baleeta engatte engumu ziri eziringa ezabali abasembayo. Kicks by Ame, you don't know, we kick the floor, we kick the soil. Naye wagambe omukuru ne soil ne kiwulya anti engatu ya Kicks by Ame bo stepping out